Kampala sibizimbe. Eranga kobusinje Elizabeth Nelwo yasini bakomyewo mu filimu eno. Naguja Kathaline. Tolina kusubana lwa maashia Pafra Richard walakira ye mwandisi atenga ye mutendesi wa filimu ene tandika. Bere chukiti waka. Tukunyambe mchinyalo. Ha? Soko lindeko. Unagendo kujia wano? Uyambi. Agam, nzize nonya tata wangabile wanawu. Daddy. Uuza daddy, ulu wamu wanu mamita daddy. Nikavayo. Loke tineja, bazooka. Neba nange mutu sobe denamwe. Mwete muli nako naka nya ukumili angu. Nabi waka panda kana gantu waka naba kozi. Ojia uzuma, baba gabli uli umano nye vizibu wabu bimuta asajia wano. Nalu wachi mutumoro wanga kemile memu mpuguma mukira koka undakani. Ogera nebakasi. Wachi mubanga muki. Ye, sima nyugwe toyo ogera. Chitegeza chisa. Ba walaba muze ibaze. Muliba kozi. Ya gamba ndi abai. Inze mpate ndo uzantata ya funa abakozi muenda muafuka babu sigaru. Eee, baba ya furavia wanu wafu. Eee. Omwala ye furavia. Ye mwala wa mzeyo woku satu. Kukwa tamu lo fumo wanoze naga anja kutu. Flavio jagenda. Mpwale vizida bansibe. Ulida akandu kano? Tonka duli la maso kwa kumle. Njaku tiga wa omutu. Njaso. Oh, ulide mali bwe tabula abantu. Waika mululugu wa mbali kwe gule tuwa buzibu. Ati, nyabu. Nye ingira mnyumba waneno nesu kusanga. Njaku kubanze ninagamba njaku tiga wa omutu. Bantwa lewe zira. Labe film. Flavia yete ba mkiriza kuyi ngira. Kakani notuba tulia umuami yonu. Chiche chibada waka wano. Ngaja. Ya kava kumirimu. Walibu nunji. Mzei, atandi sokubeda anga yeke ngira kumbeda. Ziwono. Ebi ntwebe msibia, tebidi ina miri, tebidi mirembe. Inabateko wano. Efidi mwegeda maso. Ebu elo inzo kuroozo. Wali yeno vizibu kwa nga vaa ugana. Asina uza sister wangi. Tewali wa mtu ya nabadeo. Efidi mwegeda maso. Kumbe. Unutu ya genzi. Katinga akuma u. Agenda okudda. Dati. Omwana ngabuza kitawe ni white art. Ayagala kumanya kigenda maso wabwe. Diana yasemba okujikwini. Mbuzo ne simba ko bezimbyo to. Tosola kutula wansi. Kuchenda vye kizibu kya kutula. Lwaki otukira ku nsonga nge. Dedi singoma nyi engebe oyo mchira je yamsiza. Nomwali omulala. Kano nekado kakabi wayo. Chachiri wano. Ne? Soko kwate. Yabo. Kula chiku. Uwoli wawa nogwe. Ateka nukazibu nyo. Omanyumu mese mubamwe miguye nsolima. Nsomba biu masoko je. Didi ne. Kano katamu jangu. Mubawaraba amu zei mulimuwa mutamu. Jangu vayo. Emi tulikuwa kitu. Efiri muyinu. Uwe chisuka. Uyiru kubira mune mpisa. Waditu ina mpisa. Nuhu ni muna. Mzai mwalawa mmanye mpisa zabu la busichi mwamazika buwafa. Busichi buwe mpisa temuli. Mwala kubabuzanga mbuzi. Neda taeta tuja kunzi kakanya na kungamamu. Sima nyo mtu tumubuza. Ulio mtu guliko mtu mkulu. Kabeka singe edaba mbabu gundi. Katigwe bintu bino mjene mbuwa bali kanane mpenduru. Mwuli yekala kunswaza swaza bandange. Chitamwe mugama. Mwuzi mwa nsiringa. Mwamba nukwe gobya kubaka tengedi jose mo sanza abantu mwemwa agenda Flavian tata daddy tata gorwa tata oba watu goba gole mkendi nyumbe no jiju zaba mara ya ngabu osanze vyo saga wankose gwama inche bantu mwela kereja chika katila mwela kumanya kumanya songa yu daba nzindi mtu wama yegenda maso watu wa nukwa jawa mwela yambe ainu mwela jitevani bagenda mtu alamu india nini mpapula za wizemi yefiri mwegenda maso na visa baga tuwari bagende wa mungi andye mwongo soro nini kukuziza utusi
Ye filimu genda masu. Daddy, daddy sisi chali mwana mtu kalimba. Oye sebo daddy mukazi huo. Abada kutubia kubatio. Daddy weba le kuyamba. Ufato tuyama na tuyama tumaina jetuvera watu goba. Mtaro mpulize hurungi. Nze njagala manyinti. Mwagenda hudawa, murirudawa. Ne sifu nangakumu utu ye na. Uri muno oyo oyo. Bangama simanti ya genda mu Pakistan. Jiraga. Ati daddy watu goba. Uwe watu yine pisembi. Ne right now we waleta daddy. Simo wadijima kisisami. Ikiseda choto wadeo. Efiri mwagenda maso. Ne ucha yine pisa wezi tiyo. Daddy, ozo wengina daddy. Bado bebabi indete daddy. Mwafu mwafu sisami. Efiri mwagenda maso. Daddy nyine songa zange. Mbade nze nakula bakuma nyina ne songa zange. Nje kuchime nze chitao. Flavia. Siri chitao. Daddy, njagala na tudde waka. Embera je tulimu, tuagala tudde waka. Bwebogere chokudde waka awaka kati. Oli mwana wange nze chitao. Ebintu byokudde waka tetuganye ne era byogere ko mukusemba yo kubagwe sala mbonebone. Ne era ne transport ya kutwala mba mukuwa ekitegezo bo inogenda. Kati soko ogireko kwate sente zino ubingo. Ne yanza daddy. Wewe. Ebi bintu byokuyomba muri bantu bakulu, you don't have to quarrel. Over simple matters, okay? Kali ne yanza daddy. Ha ukati engelela joela ne yanza kanera kamalofu mbe chokuliande. Tofumba bintu bino kati atobo yagala kuyingirira mbine ebirala. Chintu tokira u. Ne wata tenjale numa nyagala fazali mfune chokula kachoka sina funa chakulia waka. Kati bobato yagala gira soko kwa teji numpayo mutuwa rao. Otole kuno mutuwa rao ugendo wala wikendi uliye chemisa na muhoteli. Wanutoja fumbida u. Kale leto mutuwa rogo. Vai. Wala waliwa kura atefi. Hini niluruno. Togamba nganti nkola chinorwe chintu gundi. Mbojumai. Esubi didi gana. Kale so uzibu wano. Omanyemi hundi jolesi. Efili mwegenda maso. Kala chacho. Akina sisa kwa chula mwona. Efili mwegenda maso. Uliliza. Ogenza kuwa matuke no kwa mbali la mwala. Ochimanyo yomwana wawana. Chabada sana. Soko linde kumanya ani. Ano nyeji aze kolaji. Kudiru chela chechibade chumulese. Boto neye soka yawamuko. Siganye tuwagala sen. Kakane bintu byonge dokono neka. Nenya. Julio nenya. Una aine ngeri japa la muna yombo ba na tikabu nyonyonyonyo. Kugamba na waba anga yomba lusi na itane wa ino kuma. Mwakaga. Kati agenze kufuma mwana wa musajja. Hulide. Za. Katoma anaja na chogera. Banuba mutabu kide. Ibazu. Echitegeza waluo. Molimo. Omeko kwa fatuno kwa tange chatika. Laba. Tulino mu gogao nga utebunaba. Kaka tijuli nzogena nuntabula. Aha, onyumiza, mwana wa honorable. Buwabeda mwana wa honorable. Tukole tutia, tumulizo kuingira mnyumba waneno. Tugenda kuhiawa. Kubanga zesi, obulade wangenda kudamu kuruwala. Nga wali ngenda kudamu kuruwala. Aha, buweba si damu kuruwala, sente ugenda zijawa. Sente tugenda kuzijawa. Ngomuli mogusanyewa. Obadwa chumanyi nti okula kati gwafuka mulimu. Na japs kawawaba mdi mwana wani. Ave waneno nga achitege denti ya waho na wali uba na nini wo. Fili mwegenda maso. Kebi gwera nze nawe. Mfumu ule bubi nyo nukuba. Ola kati yote tumukubi. Neno kuba awasuwa nze njapu kuba. Sidiko. Fili mwegenda maso. Bagaine nga wachimanyi wali waho na rutuwazi. Fili mwegenda maso bigwera wa. Tufunze buli kona lya nyumba eno. Obuli dezduinze sita muwangu. Kujuli sita muzigonze. Wajango kalakana chiba tukatu kalakana na pumu. Maziga chumi katu kalakana na bisiprash binene binene. Chobo manya. Oba yani, oba ani, tetumwe sembeleza mugana maka. Tulino kubala gomudido, tuwale ite wasangi. Obude kakati, aja. Kubenga mkube, adeyo mate ye gomba na kuda wano. Tuno bala gira we mitima kitulina. Ne unyisa nyo.
atinga mu company banka kasanti abantu babwe baba traininga ne babira dalanga bwikimu kyonna bakimanyi ati ne baganti bali mu ngalo nene unyomano Yohanita ate okusitukira mu bintu byange ebyomuwendo ngebyo nze mukwano nkubuulire nange kyanneewuunyisa naye ababbi bantu bazibu nnyo wamulaba engeri gye yeekazaamu oba tukube ku ssimu oba ki tukanga keekaza lubevenga mbu tukube ku ssimu ekiteza lwali lumanyi nti buno bufumbo oneyo obufumbo obulabika okubandi kwegamba bo bwakyenjeege badde atandise okumanyira buli kimu kyonna abadde akikola ono kyabadde asinga okwagala ku mukozi oli kwe kubanne abadde ng'owempisa buli kimu abadde ng'akifuna ekirungi ky'okulekani ofuna omukozi avudde mu kampuni etendekeddwa aba buli kimu ajja kitereeza kuba aba atendekeddwako engeri emirimu gye gitambula mukwano oba mugumu nze ndiwo egenda maaso aninaawulaba tukula tudda mu maaso nkitegeera naye enkota yiyo ennaku zaffe ziggwako ulidde tolowooza nti zeeyongera bweyongeza buli olukya olulugwawali buli olukya nolugwano kakati naalinda mpakadde ba mugumi ngumiikiriza ekimu nekati kati kyengenda okukola ngenda kuddayo mu kampuni atlist bampa omukozi omulala ayagala aleeta omukozi omulala tunaabeeraawo bwe tutyo nedda kati ekyo nkitegeera naye kati kankubuuze olooza nitalina amagezi agasitula gundi esimu ne laptop oyo mwana mubbi bubbi ez'ompisa ze kati kyengezaako okulaga bakama be bennyini be bamutuma okukola ebintu webityo abo baba ba agenti baabwe sirowooza nti kiyinza okuba bwe kiti bwe nti we nakugamba wano yawandiika ebbaluwa ng'omugira omuwakanira kati olowooza woddayo mu kampuni ne bakuwa omukozi omulala wuuyo wano otera okubaamu n'essente wasitukiramu ssente ekinaddako bugenda kubeera bulamu nze sinaayagala kufa naka tugenda kubeera tulina okufuna omukozi ekyomukozi kyonkitegeera naye todda mu kampuni beetaaga omukozi muzeeyiye mugumiikiriza ku bakozi b'ekampuni naye ate omukyala ayagala likendi bafuna omukozi ate nga muzeeyi si yamuleese kuba bo kye beetaaga ye mukozi gwe banaacyunga era munnange wagenda okuyita olunaku lumu ng'aliwo omugenyi gwe bafunye ewaka wano kadi ng'amugamba nti wano we wali ssente ky'olina okumanya naye tukuleese ku ssente kati ogenda kulaika ndi okimanya bulungi nnyo bwe ziba nyaanya wano we tulengera ennyaanya ziri mu vacyo ssente za reality n'agamba wano ffe tukula ebinnyo ebinnyo nga tukuliramu ebibuno n'ennimi zaakwo tetulekera muntu gwe ky'oba alina okumanya nikasitobanga ono bamugumiikiriza omukisa ogenda gufuna wano wenyini ssente we zikolebwa obadde oŋŋamba mu kisenge ne ŋŋamba ssente ozikola otya sinagamba baali batoninnyira baali batunda mutoninnyira mukange levo zaali nnya tebakyanywa bataano bafu anyirira bunyiriza ati buli olukyonda olaba obutunda nnywa buli obukamulire mu byuma obulaba omuyembe sikyaguggwanula emiyembe ngunywera mu cupa kati bane mwana mwe mwalinnya mukikola mutya nkujjira gwe ky'olina okumanya singa mbadde nkyali eri mutoninnyira singa nkyali bwendi gwolaba sente weziri wulira engeri omwana ono gyatandise okufumbafumba munne akimanye bulungi nti sente wano weeri wulira mbeera muno okulya kunywa nga sente zijja gweno netegereza tewandabirawo nga nze ndi mugezi wandabirawo kyeka alinga tonetegereza kakati njagala obeere muntu mukulu okule obeere n'amagezi bino bye ŋŋenda okugamba bitwale nora wano woze ozze ku mulimu era nange ndi wano ku mulimu kakati nora
noro msajja wano tukula mukule omuzayi wano tubba mubbe kakati nawe njagala obere n'amagezi nga tunabbaki omuzeeyo honarebo ajeye ekyama ajeye ekyama ate nora yabbanga ku kyalo nga tebamukwata amulimba omubbi kasita omuntu ena nga alimu talanta y'obubbi omulaga bulazi ye n'amanya kyekiddaku era kati naawe ekikuleese wano eno kulabirira nze omulwadde obeere ng'amuyitira muddiru nga bwetambula bo bajja ng'ono mulwadde kati agenda myezi mukaaga obulwadde tebuwona aye tebweyongerako ayongera n'okugejja agejjedde mulwadde bambi kati ng'amugamba bwe bakugamba ddagala kye lyetaagisa ery'enkumi ebbiri ogera lya mitwalo abiri amugandingwe kiddaawo naye agambako oyo okubonaabona ono manya alinnyo okumanya eggwanga ly'omuntu gw'abaddirinze naye abasamya temulina lugambo mmwe abasamya muzibira ebyamammwe abasamya mmwe ebyabafe abasamya tetwogera fe abasamya tetwogera kweni baasi nga nkuma ebyamanzi efirimu egenda maaso kaakati njagala waneeno ng'onaabeerawo okole sente otuyambe mu buli mbeera olina okubeera n'emmizi efirimu egenda maaso olaba waneeno waliwo mukama waffe okitegeera oyo gwetutwala nga mukama waffe waali nno waneeno naye oba ali simanyi waali wonna naye nga waali waka wano lwakuba sisobola kuvaa neeno ngaliko ndi muyi tebasobola kundaba nga nyenjeera ku ki mu nyumba ndi muyi naye nga naali muyise okiraba waali era naye ogenda mutegeera omutegeere tukwatagane olyose nojja kuba mbadde wano babino bea yoono ono gwe nakugambye gwe ngenda okukola ki gwe ngenda okubirisa yaleesedde omukozi yoono yoyo yoono yoyo ddala ddala ono omukozi gwe baleese yoyo yaleese mukwano gwe ono bamuyita noola noola ono taanoole bunoozi tewali kyesimugambye noola taanogole bunogozi bantu okujjako naye nga byonaagala okwongera efirimu egenda maaso kakadi yagamba amaze omubulira buli kimu kyonna ekyetaagisa ekisigadde kiri kimu kyakulabika ni bakwata noola bagende bamwanjulire omugagga era kyalina okukola alina okulabika ndi yenywe kakadi wamala omuliramu musajja mukulu yasigadde okutegeezebwa kujjako ekizibu kyange ekyo kyokka efirimu egenda maaso naye kakati lwakuba eggulo wakomyewo leeti wadde olinga wakoyina desaga wakutawaanya lwaki nandegenayo ensonga zinjagala ndireko naye nesagala nkutataaganye ko nga wadde okomyewo nga bugenzi kimulimba naawe ensonga kyezo zinindisampaku olwaleero twafunyeyo omukozi omulala bamubuuliramu abakozi nga sibanga okufunika bamubuuliramu bamutuweereza kuva mukyalo bamuweereza kuva mukyalo bafunye omukozi mbe ow'empisa kintu kino kwegamba omwami ono omanye omuntu mu maka omuntu gwe bayita akulira amaka yaba taata ajja kujjawanaye bintu byonna omuntu taata singa amala gagira ne baba bakoze ekintu nga tasazeewo ye nga taata ekintu ekyo kimuyisa bubi nedde oli taata oliweoli gwe twafunye ajja kusobola ddala honarebo mmwe jja kuleeta abantu b'ekyalo baba n'omulwa agende atukuule wano ebintu tulyoke tulaajane ngali ngaamuga asooka oleete omukozi oyo gwe mwaleese omupya ng'abagaba aleete omukozi omupya bantu bano banjagazaaki ng'ayitawo agende aleeta omukozi mulwadde ali eno alabirirwa ali mu kwesiiga bonna bwesiizesiize efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso
njagala obere kintu kino buli kyakugamba njagala omuddemu ng'oli muntu mukakamwe kwanye nyini wano wetuli tugenda maso n'ekifaananyi Nora. Ono yeba amuliriddemu Nora. Nora togezaako okutunula mu kabyo. Ono omusajja mulagendi ate ffe kwegamba otugondera nnyo ate naye era kyagambye toddamu. Funa empisa zonna obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo. Gy'onookomoggonda ffe tukyongere tubalansinga madigestible n'enkuula yaffe ennungi. Ffe tugeze munnange twerabire obulamu bwa tuninyira n'ensu zakyuka bw'onoogenda maaso naeka niweeyisanga bw'oyagala gwanaamanyi Nora tuyonoona ekintu kyonna beera mukaka mweri omusajja oyo onaleba owaawa okitegete onaleba imikesi bw'aba akonye ku kyomulwadde yasuza atya mugambe nasuze bubi nnyo sirina bwendi wulira ntawa okugamba omugambe n'okumugamba laba ataawa manyiba omulwadde naamusobola kubanga bw'ataama ataama bubi laba ataama laba omutaamu tosula sitepu bannange ono omukazi anyiriridde mu bulwadde nadda ne mukati anyiriridde mu bulwadde nadda ne mukati Nora tokyonoona enfirimu egenda maaso twagala tumanye ludda gye biggwera twagala okumanya biggwera wa nga munnaye bamusindika ono nno ye mukozi gwe baleese munnange omukulu aba ali kacyayi nga baleeta mukozi owaayi Nora wakulu otyo omala gatuulatuula omukozi gwe baleese siyeete ensebo osiibya atya gyendi wakulira wa mukozi wa mpisa kumbe bamutyuninze ali kwala ali nnyo laba omukozi oviiridde ludda wa nakifuma we nakifuma obadde obeera naani laba firimu wabakwako mulimu gonna olina gyewali okoze twagalako ku faamu y'enkoko nga tulonda amagi mwali mulonda magi omukulu yeetegereza buli kimu kyonna bakigambye enkola yakyo emirimu ogimanyi bulungi buli kimu njakisobola ssebo olwa n'enkoko twazinazanga ebigere mbaamu obugumi obwala era nga weetaaga steel wire okay kale omukaka teyali mubi ng'akkiriza yoyo omukozi gwe baleese omukozi ono egenda maaso omukozi gwe baleese oyinza otya okuleeta omuntu efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso zibakulidde afaanana atya nekakati mukwana abadde ki nze oyo nze simwagadde era njagala okola ekintu ekyo omufunye sente adde yeewa kati nze kankubuulire oyo mukozi mulungi ensonga esinga obukulu n'omukyala yamumpereza amanyi ku bulwadde bwasaagala ogambe nti mulungi nga tomaze kumanya nti avudde luddawa ava mu bantu ki gwe bakuleetedde bwoletezi mukozi tumanye empisa ze alabika namufumbo nyaka yali singa abadde mufumbo yandize wano ekyo tumanya olina ensonga emuleese juli kati olw'abaana bange bajja ne bamusanga oli banagamba nti kiki mukwana ate ebyabaana bivudde wambadde manyi abaana twabagoba ekyo nze nkugambye nti omukozi kati muzaa alina kyeyalaba n'agamba ono omukozi agende omanyi eriiso ly'omukulu addugala wewalaba oyo omukozi sijja mmusobola ng'ogenda maaso ng'ogamba oleese mukozi ng'oleeta oyo kati ebintu byongedde okwonooneka ng'akomawe waakagezi mu nnyo bukyanga osala magezi leero gano wasaze masiru
Kati chichi? Era na. Ona agambe mbo mukozi simanya agenda mugo bataja kumukiriza kubeera wano mukozi wa fembo tunonyeje tulumuza. Uyu mukozi ajakora. Bulungi. Oboze mukukekera. Mugambye bulichi. Kali kira ikaba muliride mbubi. Omuchali. Alaika tampolose ekimala. Amanyi ku bulwadde bo ate muwala wambisa. Kadi mugambe nti agambe honorable. Ono mukozi gwe balese ajotegeera ebintu bino byonna kusinziira ono obulwadde obumuluma. Ye muntu yekka ayinza okola kandi obulwadde amujjanjaba ne butataama. Yayo omukozi omulala ye nga ye. Omanyi Juli. Kino baakiraba ba omusajja ono yalakola kandi yaleeta mukozi mulala ye ono yakigaanirawo ye Shirudi. Nantululu. Oyagala kutufula mu kamwa. Talina kutuletano. Ejo le tugenda kikiriza omulundi ndogwa. Okubira makaga nino fulani. Ekyo ekintu tuyina okuleka ntujje obukodyo bonna ajja kunyiza. Ajja kunyiza njwe obukodyo bonna. Kikumi aona alabengeri jabo nabona n'obukodyo obwo. Kubanga ekitufu yayi n'okubibwa febabbi. Vubuka alina okukola ebyo fe bituli betwagala. Olaba yano omwana kyamanyi nti engeri abasajja bana bakulu baagala nyaba wala abatumbu ngabbo. Kale bayina okuleka nibakola kye basobola kyonna. Na maka pulani. Okitegedde? Bawe bafuniramu. Yegenda maso. Zikomee yote zijja kujawo wani. Aba wala je bakomye okulaika ni baagala sente. Era omusajja jo kimanyi nti baagala sente sigwe muntu. Talina kola mu bukakamu. Kale bano nyengeri je bayina okufumba onale bakirize. Ne byabadaganya kirize bukiriza. Ebyo tebikukanga tisa. Tugenda maso. Naye na mkazi wa mwesize bulu. Naye tunamalako. Ah ah. Gwe buli kimu kindekere ekyo oyo omukozi. Obulidde. Labitabu. Ate kati nze manyi jali nze ni muyi wa neno kukata mu kisenga ate kati manyi. Munnange. Nye. Ate ye atatambula. Adira kulinya lili omuyi muyinyo mukazi muyi kakadi nga basoka bamuyita onono mukozi nola doza bishimu chita wa embero jira wotya ewakola biye wotya sina wafu na obuzivo kukola chintu chimu bitu akugambi biwokola ositegera Nchagala undagire honorable nti gwe mukozi akyasinze mbe yali alabye. Nti gwe bintu byo bikwasaganya byanjawulo. Owulira? Mpeya. Wakwabire wayonjo omulwadde omufeeko bulungi nnyo. Kyekyoka nakumulaga mpisa. Mukitegedde? Gwe tukyoba okola waneeno. Owulidde? Neera sirina kibi kye nnaakoze. Ya. Nenze ekyokugamba ekyoba otambulirako. Kakati nnolwa n'ekirala. Ekisenge kya honorable kiba kisenge kya manya boundaries ogwo olina okukola. Ekisenge kya honorable tewali kiyo. Bara nisomuwa amateeka amalala. Abawandiisizza omukozi batidde omukozi gwe baleese. Gwe kola bibi? Wuyo. Bibyo he? Kola emirimu gyange. Kola emirimu gyange. Tomwemanyiiza. Tomuwanyogapwe. Honorable. Kibi okitegeera. Gwe baplaningira. Kola bye tugambe byokka. Kawa bali watya? Oyino kulekani omanya ekigenda maso ekiddako ekyekivuddewo ekyokoze otya togezaako okulongoosa ekisenge kyona lebonga gyali bongedde okutya omukozi yavudde nakifuma ng'ayambala ng'abeekabalagala madde ndeese kacyayi ani amukusabye kumba nalebo twatwala bikyayi byo mbuulira nnyini kyayi mbuulira namukusabyeko sokujje Musajja naye akanga mazza naye nga kwegamba omukazi ono tamuvumangako oba tamugirangako kintu kyonna naye ala tamuwagala lwaki yeewalabikemu ovira luddawo kwezi wagambe oli wawa wenakifuma kati webeera nesengaawe gyobeera gyembaddembeera ng'amugambirawo amazima saagala obeere wano bane nakola ki tewali naye mpola saagala obeere wano Nze njagala okwate ku bodde wa ssengaawo. Bane bansonyiweze na gye nnyinza kulaga mbonyebonye nnyo mu nsi eno munna. Tampulira bizibu byo bimbuulira nkole ntya. Mbuulira saala kubiwuliriza. Genda ogambye oli Gamba abaakuleeta bakuze gye baakujja
nze sikwagala wano. Kyoko muntu sina kyenkoze. N'okitunulira nnyini kibikyambala kibigula wano nkugoba oyagala kuligaana. Nadda kusimu ye. Kakane nakwezaddirira. Nakutuula butuuzi ntereza ebintu. Efirimu ekyagendera ddala maaso. Ha. Nga kijja. Naye nono naye omukozi. Ono ekisinga omulimu omukozi anyirira nnyo. Awe si mukozi. Waliwo ekintu ekijja. Mbadde maze okusaya emmere ssebo. Kati mbadde ngamba nkutereko kyakunywa kyebaka juice. Kirina empisa. Kutereko wine oba. Kirika empisa, kirina empisa. Kunterako bino gwe naawe. Oyagala kuntereko bya wine the nagamba zagala kugira. Mukyakula wo. Ekintu nenkugoba naye negamba ogende naye tovaawo. Lwaki olemerako? Amajingira nko. Namu naye bali. Madamu. Kintu kino madamu bintu bye mugira ebyo. Ojja kudde wasengaawo kubanga nze wano sagalawo muntu yenna afaananga ggwe. Muzaye yakanda tama. Nze kigambo kyembanjogedde sikiruma. Tayagala kukyusaamu naye ng'ekituufu omuntu ono atalina bbala bbi atamujemerangako atamulaga nga kompisambe lwaki yandibadde amugoba. Agambye tokola bulungi. Naye nze sikwetaaga sikwagalawo wano. Ate akimanyi bawalabe baakalaakya. Banango bakati ngenda kola ntya gwato omuntu okugobanga toyombangako naye kirabe kyonna oba bakanu bagira kikazi kye kitambula kibigula abakireeta mu kikole wano tambula obigula otokola wano yagala kunzaza mbibona nakatomanyi banga lye mazenga sikiri giita banga amazedde nenyo nga tachakiri giita boze shaya tekitabuse kalino nga akoma embeera etabusa. Omusajja agala agende. Kweni omusajja. Kingambe tambula ove wano nze nagoba wano. Kati. Olabye omubbi omuleeta omubbi omupangise masinale mubbi. Kati n'oba bwe kityo bwe kiritambula ogende. Kiki? Teyakwagalira otakwagala agenda. Laba! Kakati. Uliriza. Ongambo okuba waneno. Ddala ngenda kutandikira wanga ne wenali mbeera basenda wodda. Tunulira. Ngenda. Kale oba uyo yagala ngende. Sasula emyezi esatu emabega. Kakati. Engeja kiri ne bambalira ddiiri weyo. Yamuga mujja kumbulira. Oba secho ngenda gamba ogambani. Ndaba kumalawo wano na mwezi naye yagala emyezi. Yamugamba agenda musasula sendezo oba secho. Chichi chotegeza. Aja gamba bosi. Basi chicho. Ntiba mplani ya kumubba bubi. Nila kutandi. Kila batu ungo bangenda kudu. Mwande etakola tu ninyina yange bajigala munde etamululodo. Kakati. Flavia chiyakula. Echi kumpisiza. Njagala tuyingi. Flavia sebo chiyakula. Tusendo buyenje bonna. Alese jepangisi. Umulengera. Eh? Aimiriranga agi. Zambi. Amulese kanyamawe. Tugende tukuba abantu. Ntudde alese omululu. Bagenda kuba buli nyengere erimu n'owegeneegaana bajajiiwa asidi mukamwa. Balina okufuluma wano. Kwenti kwata wano nze yakuba apiyo n'amera ebirogologo tugende. Nga bayingira. Flavia tazanya. Kakano bano bali eno. Kyekiro. Ono esimanyi nakumanya ekyo tugenda kukola. Bali eno munda. Ekyokola kikyalemye okutegeerekeka ekyokola. Tukoze tutya? Julie abadde. Kati ebintu bino kirabika Julie aleetedde akaseera akazibu kubanga kirabika ebintu alowooza mpola. Tumugamba kukola kiri, tumugamba kutuuza musajja mu ddagala agaanyi. Ate omusajja ayongedde kutaama. Kyokka omusajja tebaamugirigidiita. Okigirigiita kyalema. Njagala olabe. Efirimu egenda maaso.
Efilimu egenda maso. Buwalaba onalebo mbubusu saka manyero. Ngecho chemari nukula. Baino kula ikani afazali batoba nabo. Mutoba nani? Baba. Baba lumbia mbisenge. Mutoba ba mulete domo anawo mukaka. Mwendiga. Mwe mugenda kufuruma wano. Obasecho mugenda kufira wano. Mwangwe. Mwate bintu bya mwemuva wano. Ulijomu efula. Mwemuliba wade. Kumbe mwemuliba damu. Ono nazirika. Olimbu nazirika. Tata agendo ulida. Flavia atabuki demu. Neoba mulikaba chaguwe. Tuareka mzei yebu ze chokula. Nene wetu begenze. Nena gambia.